Mu nteekateeka y'okulambula abavubuka ba Ssaabasajja Kabaka abalina bye bakola, Minisita w'abavubuka, ebyemizannyo n'ebitono Oweekitiibwa Robert Sserwanga Ssaalongo asibye atalaaga essaza Mawokota ng'alambula abavubuka. Oweekitiibwa Sserwanga alambudde eggombolola 3 ng'atandikidde mu Ssaabagabo mu Duuma, oluvannyuma n'adda mu Mutuba gumu Mpigi mu Myuka Kamengo, ng'eno akomekkereza n'okutongoza enkiiko z'abavubuka ku mbuga y'essaza e Butoolo. Minisita Sserwanga asoose kulambula mukyala Tuhaire Prima Rogers asomesa abaana okusiba enviiri n'ebyokwewunda by'abakyala, era amubuulidde ekyamutanula okutandikawo essomero lino lyagamba nti liyambye nnyo abantu. Oweekitiibwa Sserwanga ategeezezza abavubuka nti buli omu alina okubaako ky'akola, nga y'ensonga lwaki abalambula n'okubazaamu amaanyi mu bye bakola. Muyise kinnoomu, olina okukolera mu maanyi go osobole okukola ky'osobola okuzza Buganda ku ki ntikko. Bw'avudde wano, minisita yeeyongeddeyo Mutuba gumu Mpigi ku kitongole kya Jangu International gy'asanze omuwala Jessica ng'ono akola mmere ya bisolo, era alaze minisita engeri gy'abikolamu. Okuva ku magi okutuuka ku nvunyu enkulu 7 days twala kuba tuliwo emmere 7 days. So that one week okufiika n'okaza and also harvesting nayo etwalamu obudde kuba kiba n'okutaasa bungi. Minisita yeeyongeddeyo mbakola engoma empambire nga nabo abalambudde n'abasaba okwongera obuyiiya mu mulimo gwabwe. Eddiba mulisiba ku bintu ne mulituuza kuno kana muleeta ringi enneneko omwami wa Kabaka wa Mutuba gumu Mpigi Mikidadi Semanda asabye abavubuka obutanyoma mirimu nga n'abakola egya ofiisi beetaaga emirimu egy'ebbali egiriikiriza gye baasomerera. Oluvannyuma minisita atongoza enkiiko z'abavubuka, era ssentebe w'abavubuka Maria Goretti Nalwanga yasoose okukuba ekirayiro, n'oluvannyuma olukiiko nga lukulembeddwamu Mukubiriza Ashraf Kiggundu Battira ne lutongozebwa. Ndayira okukuuma. Omubaka omukyala owa Mpigi Teddy Nambooze asibye abavubuka balekerawo okumala ebiseera, n'agamba nti buli omu alina okubaako n'ekyatandikawo wakiri ayambibweko, era yeebazizza nnyo minisita olw'okulambula abavubuka n'okubazzaamu essuubi ery'amaanyi. Weebale nnyo Ssaabasajja Kabaka, weebale nnyo Kayima, weebale nnyo minisita okujja okutuzzaamu amaanyi.